Dr. PROPA yali kyali wange ebiseera ebyo yali mu City Limit Crew. City Limit Crew yalimu abantu bangi. Manager waabwe yali wabweru era abatekamu ssente. Mwalimu Ronnie Banton omukyala gwe weta Bera Munoonye ajja kubulya ku PROPA yani ne Ronnie Banton. Ronnie Banton yali kyali wange nnyo twatuka kiseera ko ne tulwana naye yali kyali wange kubanga ne maama wange esaazo gwe yawasa ali mu Amerika eyo. Dr. PROPA ali mu kusasulya bye yakola nga ye. Dr. PROPA oyo si musajja mwangu, musajja muzibuzibu naye nga alina talent. Katonda yamuyamba n'amublessinga n'ayitawo n'afuna ennyimba. Ne baawukana ne Ronnie Banton gutaali musango tebazaalibwa bonna ne gw'ozaalidde naye nga gwe nakato oba gwe babiri oba gwe waswa mutuka kiseera ne mwawukana. Dr. PROPA waatu we yaawukana. Obulamu Dr. PROPA bonna yabuzimba ajja akulaga nti abeera mu bakazi bagagga. Yali amanyi nti n'amanyi ate ekirala nti nga naffe bannamawulire tatuwa respect yaffe tukola ki etugwana ng'omutuuzaamu kamera n'omubuuza ekibuuzo n'akugirigira mu kamera okitegeera. Ate kinneewuunya nabwe bannamawulire mugenda ne mubizannya ku TV kikyasinga okukera ki naye nga nze Dr. PROPA byonna byayitamu ali mu bisasulira because ku nsi ya Mukama kintu kyolina okumanya bw'okwata omwana omuwala oba omukazi yenna ntandika omukuzanyisa ebyekisiro omukazi akolima ate omukazi buli kyayatula kikutuukako ng'omuntu. Kati PROPA ali mu kusasulira ki ebintu bye byakola. Ronnie Banton gyali ali mu Amerika ali bulungi nnyo alina n'endongo empya akuba n'endongo empya yatwala ne tragedies mu Amerika era nze kinsaba Ronnie Banton wale kyali waffe mwafuna obutakkaanya bw'oba olina ways ezisobola omujja mu Uganda mujje mu Uganda agende mu kyeyakuba ekyeyo. Ola John Megadi ava mu Uganda nalekawo studio ye John Megadi nalekawo studio ye nalekawo obugagga bwe naga kangende mu Amerika n'asoma kosi ye ey'okubeera nansi kati essaawa zino nansi mulamba professional. Dr. PROPA ave mu Uganda as simple as that. Dr. PROPA yabeeranga mu bimama ebimyufu mu bimama ebiddugavu naye ng'olina okubeera neki ne ssente. Sex Katonda yamutunda nga siwa ssente. Love Katonda yagitunda nga si kasita okukeera ku makya noteeka essente mu bintu ebyo bibiri bw'otagwa ddalu ofuna problem okitegeera. Bangi bagenda kiba kyagwa eddalu ojja balaba nga bayiika buyiisi era ali kumpa eddigwa kubanga okukeera mu makya noŋŋamba nti gwe yayina tokyayina nti oli mu depression mulimu ebintu byesakkirizaamu. Omubiri gw'omuntu gafu guno ogulaba Katonda yagutunda nga gulwana entalo nyingi tosobola kubeera depression tosobola okujja ng'olina ekintu ekikutambulirako nga ggwe ekikusinza okumanga n'ogenda mu depression. Naye PROPA tumusabe ekintu kimu kyokka olaafu naffe tetugwanga mu depression nga tulina ebizibu gavumenti tukalakata abayimbi tebatukalakata tuli ba jobless tulina mirimu naye tetugwanga mu depression we tuli tutambula tuli balamu. Ave mu byokusaaga agenda akuba ekyeyo bino byokuwuza simanyi nti abakazi bajja kukolya buli kimu. Abakazi balina ssente nabo bakoowa abasajja batabongerako era mukazi gwe yena gy'oli eyo ng'oteeka omusajja essente lekera okuginya abasajja muleke bagende bakole as simple as that. Dr. PROPA agende akole alinye ennyonyi agende music takyamusobola kati music yafuuka muzibu. Music yafuuka muzibu wonga ino music yafuuka muzibu wawano nti mwennyini mmwe abandi mupromote nze abavuma badijja bali mukubidde endongo abayisaamu amaaso bapulezidenti abaledi abayisaamu kati anagenda okupromotinga music we n'omusajja wamuto omulala ennaku yeekolako amawulire akubira promota owaayo wankyayira ddala nga yeekolako amawulire lulimu amutunzangamu kamera nga munnange tubadde tusawo toga sikyogera kati yenoonyeza amawulire omumanyi sijja mumwogerako naye kiku kiri nti PROPA ave mu byokusaaga agenda anoonye ssente era buno obubaka mbuweeza ffefe busi kasita otuuka ekiseera nga omukazi yakusasulirawo okusula alabirira omwana wo nga gweokola mu kimu kyokka saaviisi mu kisenge maama obeera n'ekisiraani buli kimu kyokola kikuyitako buyisiwe kiti ate ekyo nkimbweza n'omubaka n'omuntu omulala tabi abaana be yazala buzazi alinga nga nkoko leka kumwongere